webali nyo munafe sebunga olwembozi era wetu sinzira okwebaza Katonda ntife mu Uganda tatuli mu lockdown mu byemizannyo bana Uganda twesimye nyo era twesunga nyo kubanga mu mizannyo eja Olympics ejigenda okubeera mu Japan tulinamu omukyala omukubi w'ebikonde agendo tuchikirira Catherine Nanziri tukwagaliza buwanguzi Omuzanyo gw'ebikonde gwe gukwatidde Uganda mu mulimu mpaka za Olympics nga komidali omusanvu Uganda gye yawanguddeko mu mpaka zino enaku gyo giva mu bikonde omuli Feza eridadi mukwanga gwe yawangula mu mwaka gwa 2018 ogw'ekikomo gwa leo lwabogo mu 2018 Feza ya leo lwabogo mu 2022 sakune Feza John Best Mugabi mu 2018 Olympics wabili habili mugu magendo kuwira mugu wangira Japan mchivuga tocho tarifa mbia fabia Uganda na muno Catherine Nanziri mwagendo kuwira umchala muna Uganda soso gena mpaka za Olympics nga famuza nyugu ebikonde ilati migu wangi ebikonde manyendo nyunga the bombers sabi teni tansi okutende kibwa irugugu 4, 5, 6 ingili Nanziri jatandika mwe ebikonde ya njauru nyo nga katia bimaze mimi ya kitano Ebikonde nabitandika 2015 era nga coach wa coach Sekanjo ko Muhammad ya inspiring okubiyigira na ye lwakuba nafunamu challenges zali za kusoma nti 2016 nabinga 2015 ngakuwako nga 2016 nogenda mu form 4 maybe bwente nembiyimiriza nsobole okoncentrate nga ku misomo gyange 2016 weyagwako nga tunize tule ebibuuzo nensalawo okukola mu paaka yange ya form 4 kati nga sirina budde bukola training So I went to camp for training for 2 years. Then come out 2018 for serious training course. In 2018, manager Akram yakula and the boxing club yange. Ya take a survivor series. Zali yoku marisa garden zezana. Ninga bakanye den college in pagire kuwanang. Muktu kayo nensalirwa. Muksalirwa ko nensura wo mulimu gunali nino kola kuba omulimu gwali gunjagala 24 nga kunjagala kuva kumacha paka sawa ngasa tuweze chilo nga safu na sawa za training bwencho mulimu nengu sulawo era banji bawulira nga bali disappointed na yenza ya tegera nti nyingi deviko ina gamba kati gosubirani alikuwa sango hingi dogo mzanyi ni mga tate vikonde sibi ya valenzi bukabo kati na manyo tebaga kuba antikuvamu kuba tuina gamshu nzetu ambala o protecting manyo na ngamba guwa wira chosicho ya gala ngo chisazie wabizanyi na yegwa na amanyo ibana akuyo amanyo bafesi ne bajikuba ebyo sibiri mera bacho bompine bakit bene banzikiriziganya nange inakuchana munyeze zibule impaka za Olympics zitandike ere bangali na tubuli de byasubira kuliko zisamu impaka ze musange na mwete gifu nenga nzenda bakisobokera dalo kwa ntyo mdali ngenda gule takubola abantu ose waneno kuba bikonde ndoge na mzinyo ne impaka sinti bavudde bubyeri ne bagamba atulanze Nanziri yabagenda na yenga gogwe eno chance na juku baganira tayagwa bugwe nti no chini inga nakubagana era kisobokera ddala nzo kuleta omudaali gwa Olympics atenga gold Nanziri ava mu club ya NB boxing club nga omutendesi Muhammad Sekanjako agamba nti obulamu bw'omuwala ono bwewunyisa era bamwenyumirizamu kyasanyu nnyo kubanga nze mpulira nga muli kya kinsanyusa nnyo kubanga omwana oyo mujje wansi nnyo nga atenda banga Nali simusubira kuba nti ajja kusobola okugenda okuzannya atutuuke ne kugenda mu Olympic okutuukira okugenda okuzannya mu Olympic mu mpaka ezo Olympic ez'ensi yonna kinsanyusiza nnyo era kilabu yaffe ya A&B tuli basanyufu nnyo ne maneja waffe Akram Iga Akram Nswa Kathe alina amagezi alina amaanyi ate ebikonde muzannyi w'ebikonde omulungi oyina okuba n'amagezi ng'oyina n'amaanyi Nanziri ng'afundikira awadde bawala banobubaka wala rafa kati nze kati ndi 21 naye mugine n'emyaka gyaffe abawala ng'oyingidde teenage age paka waneno mu 20s tumanyi afuna challenges z'abavubuka okubeera nti kale batukyokooza kati kyenkuutiza abawala abato bamenyijja emito mwekuma avubuka tebabalimbalimba bamanyi okuba obakozesaako ebigambo ebirungi nakulaga nti kati gwaliko mu kaseera ako naye ddakiika emu abeera avuddewo tebenyooma
nze kimanyi nti omuzanyo gw'ebikonde abamu abantu bagula babaguyita gw'abasajja naye nga omuzanyo gw'ebikonde n'abakazi basobola okukola okuzanya. Abazanyi basatu bagenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Olympics 2021 okuli Shadi Lumoso w'obuzito bwa welterweight, David Kavuma w'obuzito bwa middleweight, Sakune Nanziri Catherine w'obuzito bwa flyweight. Kabenge Yusuf, Salt TV, Omunyo.